Abangi wanuna wa ngatonna genda njagala olebeka film The Journey of Uganda olugendo lweggwanga Uganda. Unaenda wapi? Mtwaro wano tugenda kulaba mama we mudwali alibo binyasi. Nyamaza. Pana uliza wewe. Toka. Toka. Tokwa badde agenda e kabale ojja kudde entebe. Kafirimu akakwawulira omutufu ku mukyamu. Abeerimbise mu ddiba lya kapa songa ngo kayigiriza kasomesa ate nga kakulabu kajjudde ebyafaayo ebiriwo kati n'ebyo ebirijja katukalabeko lindirira The Journey of Uganda olugendo lweggwanga Uganda obadde wo oli muvubuka oba oli muntu mukulu nyabo naawe ssebo kaneno kekadde okumanya ebibadde mu ggwanga lyoli mu ggwanga Uganda iryatandikira ebibadde mu byobufuzi na byonna okutuusa olunaku olwaliro ukakubuliyo bakakuvunulira nze amanya gekozesa nga nkola omulimu guno nze VJ Roni the Master aka Survivor The Journey of Uganda. After independence on the 9th of October 1960, as first president of Sir Edward Kabaka Mutesa, yaweebwa obwa president w'eggwanga ino yasookera ddala, ate nga Dr. Apollo Milton Obote yaweebwa obwa prime minister. The constitution that brought the independent state was abrogated. Constitution yaleeta, resulting into a crisis. Eteeka mu ggwanga Uganda. Obote yajimenya mu 1960 mukaga n'alumba olubiri era ng'eggye lino lyali lulembeddwa omugenzi JOURNEY OF UGANDA da. Abaganda, Obuganda ne Uganda emiranga gyali mingi. Abantu bakaba bayazirana ebiwobe byajjula Obuganda. Well, it was a fight, and we had to fight our way out. It was replaced with a Republican constitution. Obote ngamaze okuwamba n'okuwangangusa Sir Edward Mutesa, President Obuddo obwo. Succession was bantu yasanyawo n'obufuzi bwonna obw'ennono omulya obwali buli mu Uganda. Abolished. Under the leadership of former Prime Minister Apollo, yali Prime Minister akaddako became a rip. Obote yerangirira kuba President w'eggwanga Uganda era n'agifuula Republic of Uganda. Started. N'akyusa ne ssemateeka. 1971. Kuva mu 1960 mpaka 1971. Eggwanga Uganda lyali mu bufuzi bubi nnyo. Ne mu 1971 omukulembeze Obote ng'agenze mu kiiko mu Singapore. Omuduumizi w'eggye lya Uganda JOURNEY OF UGANDA da yawamba ne yeddiza ate obufuzi bw'eggwanga Uganda. Ono kuzza enjole yaani ya Mutesa. Ate nga yalumba olubiri. N'alumba olubiri. Ati ne yefuna mbunda agenda kuliza enjole ne yefuna ati nagenda kuzizaawo bwakabaka kumwenda savu mebiri Aminda da yagoba abayitibwa abayindi mu ggwanga Uganda Asians wow. Atenga bali bakula kyamaanyi nnyo mu byenfuna by'eggwanga Uganda Nia Amini yagamba nti bana Abangereza bye bavunaanyizibwa ku bayindi abo babala bakibayinza obubakolera gwa musonga mu nsonzi omulimu bw'oti nga gw'owedde Bangi bakwatibwa era bangi battibwa. Natta abantu. What have I done? Ebifo byali bingi. Joke is around. Omwasibwanga abantu ku mulembe gwa Kijambiya JOURNEY OF UGANDA da. Amuka. Bintu bingi byakolebwa ku bantu. Kasita kulowooza. Oba yayinanga ebifo eby'enjawulo. Abantu batulugunyisibwanga basibwanga amayinja n'ebintu ebiyisa ku bitundu byambwe eby'ekyama nalira abasajja kyali kibi nnyo. There was neither a parliament nor a constitution. Tetwalina parliament wadde ssemateeka w'eggwanga Uganda. Obufuzi bwali bwa mmundu era bwamusibira mu bwa until the 11th of April mpaka 11 when Uganda 11 mu gwokuna 1979 army
Ejiria Uganda, Edunuzi, Negwanga Tanzania, Ngabiga Soam, Basu Lukumamu na Kojeno Idi Amin Dada. Era embira bwetyo neba nga yayita naba kuterera bulungi mu gwanga Uganda kubanga obudde obwo twali tukyali era mufuzi ate baba jasi emundu nga ekyalabika nnyo era nga abantu tebateredde bulungi mu gwanga Uganda era abantu bangi battibwa balumbanga mayumba ku mayumba abantu battibwa ebintu byatwalibwa sente zaatwalibwa obote tu gwali mulembe mu binnyo road block zaatekebwa nga mbitundu munaenda wapi sibyo tyafende jibu mimi era ebintu bingi byabuuzibwanga genda kulaba maama we mu ddwaliro ali bubinnyo sero kitambuliso ebitambuliso byabuuzibwanga abantu natasobola kubanti atuuse kuwa omusolo bambuzanga ekitambuliso nga oba tokirina era nga naawe n'okagwako yako ate ekyoyo imutoto yangu ono omwana wange enyamanza baali basajja bakambwe ennyo toka oni yatambudde n'omwana we bakulaga nga bakugjako omwana wo yatasobola kuba nti awutuuse kuwa omusolo naye nga bamukugjako n'ekyolina kabe mukazi wo nibamutwala ebbali ng'olaba obote tu omulembe gwali mubi nnyo efujjo empisa embi zonna zali mu bajasi bano ettemu eryekyeyononere era Januari 86 amaje ga Museveni gawambe gwanga Uganda Januari walikumu wenda china na mukaga eje ya NRA Uganda National Liberation Army ya wamba Yoweri Museveni ya Museveni swear that I will be faithful na alaida and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve yalaizibwa protect kuba president na kiriza na alaida ukume gwanga nesemateka walio that what is happening today what has been happening in the last few days is a mere change of guard. I think this is a fundamental change in the 7 year tukutira na government eno ekyuka kyuka gye yalese yali ya mugundo okuva abantu bana nokukola emirimu gyabo bulungi ennyo mwali obulimi amakolero gazibwawo embere yaddawo bulungi gonna gaddawo emirembe egiddawo mu ggwanga ebyentambula nebiterera abaana nebaddamu okusoma obulungi nnyo buli omu ng'akola emirimu gye kinnawadda n'abakazi baava mu biyungu by the way ebyapa 12 n'abituddiza tugenze naggalabi kabaka mutuwadde bamutikidde tabituddiza kati kiki kitwagala kabaka ku Museveni ababaddewo bingi birabiddwako omulembe gwa Yoweri Kaguta Museveni tuyina obusingi tuyina emirembe buli omu asabira mu ddiini ye oba oli musiraamu oba muprotestanti oba mukatuliki oba mulokole buli omu asabira mu budde bwe bwayagala abamu babeera ku nguudo abamu makanisa gaabwe nga tuyina uranium constructed roads like a northern bypass enguudo zizimbiddwa nga northern bypass eriyo n'endala ezikolebwako the connecting roads like a Kampala to Sudan eriyo enguudo ezigenda wabweru w'eggwanga ezigenda Sudan, Kenya, Rwanda internal roads enguudo ez'omunda mu ggwanga n'ennene zonna ezimu zizimbiddwa n'era zikyakolebwako zizimbibwa kale all credit goes to our bravery okwebaza konna Muzee Yoweri Kaguta tukuwa President Yoweri Kaguta Museveni capacity building so that there is durable security against Iranga yagamba chakole chamanyo kuteka mu majje kulanga gwanga libera mirembe come voting day nenga tuso kulonda Muzee bikomi agamba I'm in for Muzee Yoweri Kaguta Museveni akaluka ajja kwa Yoweri Kaguta Museveni